Mwetegese obutaswaza bufumbo nga mwagalana ng'ekiragiro Kristo kyatuwadde mu Vanjiri era buli omu gassa munne ekitiibwa okutuusa ddi mwetegese. Twetegese. Twetegese. Mwetegese okwagala abaana Katonda ng'ababawadde n'okubagunjula nga Kristo n'Ekereziya bwe balagira mwetegese. Twetegese. Osaakala n'ampuli nawo erama kirimunyo gye mugenda okufuna kigirawa n'ema yokka libatikka n'omugugu nga Kristo bw'afiirira ku Kalivaaliyo nammwe buli omu afiirire munne. Ekiragaano kino kye mugenda okukuba kyakutuusa kufa mu ssanyu ne munaku mu bugagga ne mbwavu mu bulamu ne mbulwadde mu buvubuka nga bwe muli kati ne mu bukadde. Obugugu buno mukkiriza obugwetikka? Tugukkiriza kasita ennema ya Katonda weeri. Tugukkiriza kasita ennema ya Katonda weeri. Omukama abayambe. Kakati abakole bakwatagana bakole ekiragaano kyabwe situjja kuyita muko tumanyi nti byonna byateredde sooka ombikkule. Buli oba asimba munne ebiiso mugasimbagane Angela ne Joseph. Oyo ye munnogo weerondedde mu bangi yoyo ate Angela ne Angela naye addemu ekibuuzo kye kimu yoyo sewa. Amin. Nze Joseph Rutaya Kavi nfuna gwe Angela Rebecca Kagadia okubeera mukyala wange. Nkulaganya nti njja kwagala kunywerereko mu bulungi ne mububi mu bugagga ne mbwavu mu bulwadde ne mbulamu era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nze Nagajja Rebecca Angela
Funagwe Joseph Rutaya Kabi. Obere mwami wange. Nkulaganya okwagala n'okunywererako. Mu bulungi ne mu bubi. Mu bugagga ne mu bwavu. Mu bulwadde ne mu bulamu. Era nkulaganya okussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu. Kubye maaso ga Ekereziya omukama akikakase era akiweka omukisa gwe mungi ddala Katonda ky'amaze okugatta tewabanga akigattulula mu linnya lye Patri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu kama oliro kwegayirira kwange omukama abere namwe twegayirire ayi Katonda gwe nanyini kigambo ekitukuza byonna empeta zino ziwe omukisa abaweereza abo bano bwe banaze yambanga nga bw'oyagala nga tibeera bidde na kukwebaza olw'okkoowoola erinnya ly'ettukuvu basaasire baziggyemu obulamu obw'omwoyo n'obw'omubiri tukisaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Munange Angela, Rebecca na Gadia, nani kempeteno, otegere nti nkwagala. Era nja kunywererako okutuuka okufa. Nina ya partiri, eri ya mwana, eri ya mwana mutuukirivu. Amina. Munange Joseph Rutaya Kabi. Nkunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala. Era nja kunywererako okutuusa okufa. Mu linnya erya Patiri n'ery'Omwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Balibeera babiri mu mubiri gumu. Mu linnya erya Patiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amina. Mukwatagane mutunuulire ekibiina. Nina essanyu mu linnya ly'Ekereziya okulangirira nti Angela ne Joseph Rutaya kati bafumbo watukuvu mu Ekereziya Katolika ennaku zonna ez'obulamu bwabwe.